lekisingo okunnuma kimu. Ambassador baamutisse lwaki lwakuteeka kasino ku consulate. Ambassador baamutisse lwaki lwakuyomba na bannayuganda ku street nga yeerabidde nti yakiikirira ensi eyo takiikirira kibiina. Nga yeerabidde nti eggwanga limuwa diplomatic passport nenadda ku kkubo ng'alinga ffe baabisaati. Bantu mweyo baleeta okukola lwaki temulowooza nti gye bakutadde ogenze kukiikirira ggwanga lyo si kibiina ne muleka kutuswaza kwamu bikoze Uganda byotusirize. Neddala bagamba batya nti guwadidde mu bigere yayombye ne bannayuganda be yajja okukulira ku street. Guwadidde mu bigere yabadde alwaninga kasino gaming mu nsi gye bamanyi tekkirizaamu yadde gaming. Katwaki munnayuganda bwanaayita ku airport tebagenda mukebera nga mu biwankoko kubanga amyuka ambassador almost kyakizo senti byabadde eri tegeeza tebagenda kutwesiga. Twali tukyalwana n'abanajeja twabaguza passport erinnya bbi kyokka ate era banaabakungu ab'oku ntikko nabo boogera kulyonoona. Ensi mugireka luddawo kuba mugenda kuvaawo. Idi Amin yava mu buyinza ng'eno gye tuli mu UAE nga batulabanga bambejja nga balajasulira miliyoni 8-10 oba mawanga amalala fe tuli miliyoni 7-6 okujja okukola emirimu naye kati mugenda kulekawo nga muleseewo ki? Kwa mutimanya Uganda tuwali mirimo emirimu egiriyo gyammwe nene gye mutadde abantu bammwe bali mu kwonoona ggwanga kubanga ambasada aba akiikirira nsi eyo kyakola abanga akikoze on the behalf of the country kati muli mu kuswaza nsi Uganda. Kibananga ambasada be Uganda bo babeera mu kuyomba ne bannayuganda kati banaatuwadde ekitiibwa batuteeke mu diplomatic decisions nga mweyisiza we mutyo. Ensi mugireka wa banange mweddeko mu mitima nammwe basindika mukimanye nti mujja kukiikirira ggwanga temujja kukiikirira interest zammwe yadde za kibiina. Muleke kutuswaza abaana bangi bakyanoonya emirimu n'ebikola bimukola bibi okusinziira ku level gye mbayiramu. Mulimu ebintu ebibi olina okuherekereza yadde obyagala nnyo ng'olina kye bakuwadde. Mulumirire eggwanga lyammwe. Amannya mbeera gya desimidyanga bulijjo akwagaliza by'omwagaliza. Ng'olina ayagala okugenda okukola mu ggwanga lya Kuwait nga delivery boy akali mukakyaliwo interview za 2-7 jangu tugende tukole.